Kukulisayo mkuu mlamu omulabi wa Fuwa Delta TV ne programu efumbiro nangi Chief Joshua Sebulime anga nawe wena ya katwe gatako wetutata andisena ye nawe nkwaniriza kushio ya feno olunako lwa lero gweno ataba deo gweno atwaba deo tuata andisena invaza fe zebye nyanja ebye mputa nga tubitabula mkubitabula muno tuata demu ebirungo ebitono tono nga omunyo kwa black pepper ka koriander ne kareiko etonyeza muko buto na mazzi matono nyo okusobola okujitabula ebirungo byaffe bye twataddemu bibenga bijingira bulungi nti ogenda okujiryako ngeoma netuzaako emmere yaffe ya muwogo nti nga bw'olaba emmere yaffe ya muwogo tugifumbidde ate mu kasuwa ak'ensaka ng'owenna yakatweyongako ensaka eno ogimanyi muki era ogitegeera muki ekyo nno nkikulekedde awo ate katweyongereyo nga tugenda okukola ku byennyanja byaffe ebyempuuta kasoka ate tugende katono nnyo okusinziira gye biva tulina abantu baffe abatuguza ebyennyanja bino ebyempuuta bannaffe mwebyo ebimeezi ebyammwe babagamba tebyozebwako ekimeezi ekyo n'osanga omuntu ng'ate akalakatako bukala kasibwa ati nejjambiya najjayo n'atemerako lwaki kyekirimu ebirungo ebimu ku biwoomya empuuta ekyo nno mmwe munakituddamu bannaffe abatunda empuuta naye nga tubaagala nnyo bikozi mukola omulimu ogw'amaanyi si buli omu bwagukola ate empuuta eno kika kya kyennyanja ekiva mu nnyanja naye ate empuuta kika kya kyennyanja ekiva mu nnyanja ate nga tekiva mu nnyanja zonna ojja tuuka nga bagamba nti ennyanja amazzi gaayo bagali kumpi oba mawanvu nnyo tosobola kujjamu byennyanja tosobola kujjamu mpuuta ekitegeeza nti empuuta kyennyanja kya njawulo ekiyina amazzi ge kyetaaga okubeeramu si buli amazzi ag'ennyanja nti gabeeramu nti kibeeramu wabula ate tulina ebika by'ebyennyanja bingi gwali eyo omanye ebika by'ebyennyanja bimeka nze ninayo empuuta tulinayo emmale tulinayo ensonzi tulinayo mukene tulinayo engege kati naye naffe bajjajjaffe baayogeranga engege eya lubaati kati tetumanyi oba eya lubaati yeeriwa omanyi kati ebintu byakyuka wabula ate n'embeera eriwo gye tutambuliramu ebyennyanja ennaku zino nti ekyennyanja nga kya bbeeyi ababireeta ababituguza mu butale ekyennyanja mwe mukifudde ekyebbeeyi oba ddala kya bbeeyi naye gwe wenna omulabi wa Fuwa Delta TV nkusaba busabi nti genda ku oyo omuntu yenna atunda ekyennyanja ku mudaala osobole okuba nga omwebuuzaako edda twalyanga empuuta naye empuuta y'edda nga ewunya nnyo naye empuuta ya kati tekyawunya abaalyanga ku mpuuta y'edda eyawunyanga ennyo mwe munjulira ab'ennaku zino tebalidde ku mpuuta twalyanga empuuta n'obeera nga owunya empuuta nga ne bw'okwata ku kisenge empuuta esigala ewunya bannange empuuta eyo yaddawa munyinyonnyolemukko oba mutubuuliremukko empuuta eyo yaddawa empuuta eyawunyanga ennyo oba ez'ennaku zino balunda nnonde so abaaliwo mu biseera ebyo abaalya ku mpuuta eyali ewunya ennyo ate yali ewooma nnyo ekyennyanja eky'empuuta kiwooma naye ate empuuta ey'edda yalinga ewooma nnyo simanyi oba nzenzekka eyalyanga empuuta eyo nga ewooma nnyo naye yali ewunya nnyo oba nammwe awo nno tulina ekyennyanja ekya mukene mukene eno nazo nva z'amaanyi mukene nazo atubeezezzaawo nnyo ate bwe tunava ku mukene omanye ensonzi ensonzi ogimanyimuki eyo tuveeyo anti tuli ku mpuuta waliwo nedda bannange be twakula nabo twagendanga ku luzzi ne tukwata obuyamba ani amanyi akayamba era akayamba ako bakogerangako ki twabukwatanga n'ogenda n'ogamba nakutta ebyennyanja twalunda obuyamba naye nga tebukula ani yali akuzizza akayamba ye bannange
Enjogera eyo gamba nti akayamba kenkanye mmale yavaawa. Era akayamba gwe bw'okatunuulira bw'oba wakalundako kayinza okwenkana emmale. Kali kagezeemu ko ne kenkana enkejje. Gwe eyali alunze ku buyamba gwe gwe mbuuza amanyi obuyamba naawe atabumanyi. Bwe muba muyina oluzzi olw'omudumu mubaamu obwennyanja obwo obutono ennyo obugenda buzannyira mazzi ag'omwala. Obwo obwennyanja oba obulabye bwe bayita obuyamba. Kati gwe munnange yakulira mu kibuga nga tomanyi kayamba, si musango gwo. Tewasobola busobozi kukalabako, naye ffe abaakulira mu kyalo ate ebyo ffe tubimanyi. Wano nno emputa yaffe nga twamaze ogitabula bulungi nnyo, ogiwa obudde, ebirungo ne bigiyingira byonna bye wataddemu, nebanga bigiyingira, bwe biyingira n'okugonda. Okugonda okwo butto yakuleeta, butto yatuyambako kubanga agonzaamu n'ateekawo space, ekirungo ne kiyingira munda. Ng'emputa yaffe yo twagitaddemu birungo nga emwalabye gye tutandikidde ne we tutuuse kati, ate katuteekeko omuliro tube nga tutandika okugifumba oba okugisiika. Ekyennyanja kino bw'oba osiika ekyennyanja kyonna olina kisiikira mu butto nga akyamuse. Ate n'empuuta nayo kye kimu, naye ate talina kuba nga akyamuse nnyo nnyo asiririzaawo. Abe ng'ayidde ng'akyamuse naye nga asobola okuggisa ekintu ky'otaddemu kuba tugenda gitandika nga mbisi. Wano tadde kuteekako butto, butto wange mwali muno tumuteekako, ate n'omuwa omuliro n'abanga afuna ebbugu muliri n'ayitinga bulungi paka watuuka ku levo twagalaira okubanga tumusiikiramu. Akatungulu kazze kamaze okuyingira te okubanga kayingira te mu mwogo waffe. Aho wennyini we tukagalira nti okutokota alyoke atokota buli kimu kyo kiraga nti kiri bulungi. Aba alinze bulinzi gwe ate anaalya. Katungulu kavaamu akawoowo ate ne kabanga kadda mu mwogo. Kyenagambye wali nti tetwetaagamu mazzi mangi, gabe matonotono obenga ofumba ne ku muliro nga mutonotono, tofumbira nnyo ku muliro guli ogwa bububu. Tejja kufuna kawo kalungi na kubanga ewooma. Omanyi emmere yonna okuwooma olina ogiwa ate omuliro ne gubanga mutonotono, togiwa muliro gwakanga gwa ssanja. Giwa omuliro gwakanga mutonotono esobole okufuna time ejje bulungi nibwe kuba kuboobera eboobere bulungi. Katugende ku kyennyanja kyaffe ate tube nga tubisiika nga bwe tubyetaaga. Nagambyeko nti bwe tuba tusiika ebyennyanja twetaaga butto nga akyamuse bulungi. Butto wo bw'oba tomwekakasa teekamukko ekifi, si musango, olabe oba waali womwetaagira. Owange nno ate nze ngenda bambiteeramu awo. Bw'oba oteekamu teekamu mpola mpola bireme kusammukira oba kukwokya. Tosuulamu eriyo omuntu ng'otya butto, bw'oba yoteeka ekintu mu butto ate n'okasuka mu kisa.
kasuke ate awo mu kasukamu ogenda okufunira obuzibu oba okweyokya. Tekamu bitono bitono okusinziira ku surface yo mwofumbira oba mwosiikira. Beera ng'otekamu bitono bitono ate obiwe time yabyo bibenga bifuna omuliro omulungi bisobole okujja obulungi. Ogenda okukiwa omuntu okukirya nga kiyidde bulungi nga takiwuiramu buzibu bwonna nti ate tekiyidde bulungi. Ti gwe nno awe nkujjukiriza omuntu eyali alidde ku mputa eri eyedda oba gye nayogeddeko. Emputa eyedda bwe wagiteekanga mu butto bw'oti wano nga yakubye dda akawoowo nga yayiseemu dda nga n'oweeri awulira nti awo naasiika mputa. Era ffe dda eyo emputa twagiryanga nga ogirya tonnanaaba naye nga mugirya temuli mu ngoye naddala abaana abato baagibaliisanga ate engoye baziggyeeko olw'okwewala okuwunya kwayo ereme kuwunya mu ngoye. Nti bye bintu ebimu ku byaviirangako okulumwa ebigere n'engalo olw'emmese. Kyavanga oluusi ku nva ze twalyanga ez'emputa. Singa bwabanga nga toli muyonjo nnyo gwe emmese zabanga mikwano gy'ate mu kulya emmere n'ebigere. Gwe yeebuuza nti emmese lwaki zaalyanga abantu ebigere kyavanga ku mbeera gye twayitangamu. N'oli ekyennyanja ng'ekyennyanja kiwunya nnyo naye ng'ate tonaabye bulungi kubanga wejjako akawoowo kano. Ndowooza mu kugeraageranya ku kyennyanja ekiwunyanga emputa ey'edda amanye enkolongo ekyennyanja kye bayita enkolongo. Bw'ogeraageranya okuwunya kwakyo engeri gye kiwunyamu n'okw'emputa eyo ey'edda gye njogerako nayo bw'etyo. Wano biba nga tusiika mpola mpola paka ate bwe biba nga biyidde. Wabula osiika bw'okyusaamu bisobole okuba nga tebisiriira wansi. Osobola okukireka n'ogamba tuteekemu mpola naye ate kyo wali wansi ewaatudde ku paaniyo ate yo waba wakola ki? Nti omuliro guba gugikuba dayirekiti kiba kisobola okusiirira wansi. So olina okuba nga okikyusaamu kisobole okuba nga kirabika bulungi sayidi zonna ate nga tekisiridde. Nkujjukiza bujjukiza gwe omulabi waffe wa Delta TV nti puroguraamu Effumbiro ebaawo buli lwa Sande essaawa 7 ez'emisana. Nange Chief Joshua Ssebulime wano ku Delta TV tukole. Ekyatukubyanga emigga ebiseera ebyo ate munange bwe twatuuka eno nga kyatuyamba baatukubiranga kuba bantu ba buvunaanyizibwa na bugumiikiriza. Baabanga batugamba nti olina okuba omugumiikiriza tolina kuba ng'otoolatoola. Nti munnange jjajja bw'aba yaterese mami bw'aba yaterese oba ssenga oba ani omuntu yenna gwe wabeeranga naye ng'omanya yaterese ajja kumpa. Fenna munnange bwe watoolangako ewaka n'ojja oggyemu ekifi n'ogenda n'okirya ne bakumanya ate ebisigaddemu banno babirya ggwe otunula ne bakuwa n'olya emmere ennuma. Nkulayirira muganda wange nno tewakiddangamu ekyo. Wabeeranga mugumiikiriza n'ogamba nti maama nkitoolemu neeraba ndyeko ndye emmere ennuma kale luli saawuuse kasupu naye ne kasupu tebakampadde. Baabanga batuzzaamu bugumiikiriza na kubanga tetutoolatoola. Kitukumye kati okuba nti tuli bagumiikiriza. Bw'obeera ne munneeyo ng'akyatoolatoola tebamuyigiriza bugumiikiriza. Ffe baatuliisanga emmere anti ng'enva ezizo waziriddeko dda naye nno nga munnange oluusi ne ziwaliddeko teziweza yadde ekijiiko ekisenenva naye baatuzzangamu empisa era ekyo abazadde tubasiima. Buli muzadde yazzangamu omwana empisa mu mbeera eyo tukusiima. Nze nkusiimye n'abalala gyewali abanneeyunzeeko eyo mu kubasiima abazadde abo.
okusinziira nga bw'olaba emputa yaffe ate eyidde gyagalira awo okumyuka okwo kulyoke ate bw'ogisinzaako wano oba ogenda gisiriiza okusinziira nti twagitaddeko ebirungo bitonotono tuba tugenda gikomyawo bwe tugyagala. Gigyemu nga weegendereza ereme ebifi bireme kuddamu ate kugwa mu butto ate kusammuka kukwokya. Kati ate wano gwe wenna omuntu waffe ali eyo omulabi wa pulogulaamu eno okutegeezako obutegeeza nti osobola okubeera ewaka ng'ogamba gwe mputa onagyesiikira otya ewaka, osobola okuba nga olina akatamu ka katono, olina aka flying pan ko katono, osobola okuba nga ogisiikirako ng'otaddeko kabutto akatonotono ng'osiika ebifi bibiri bisatu ng'ogisiikira okwo mpolampola. Osobola munnange n'okusiika ey'abantu abiri ti nina abantu bange abiri ewaka bazze baagala tulye ku mputa ate n'obanga okozesa akapaani akatono naawe atalina gaasi osobola ogisiikira ku sigiri okuma akasigiriko n'oteekako paani yo ntonotono n'oteekamu kabutooko k'olina oba fulita n'oteekako oba ekikopo kimu n'oteekamu butto oyo n'obanga ogisiikira okwo mpolampola ng'osiika ebifi bibiri bisatu oba bina oteekamu bitonotono nemaliriza ng'ate nayo eyidde ng'erabika bulungi notaddamu ekyo nti nze naali agadde okulya empuuta nenjagala nga nze njesiikidde nye siina we njisiikira. Osobola ogisiikira mu katamu konna k'olina, osogisiikira mu ka flying pan konna k'olina, wonna ejja kubeera oke. Totya nti we naagisiikira mu ntamu ejja kusigala ewunya empuuta, gisiikiremu ojja mmala ojoze bulungi eterere ejja tukula akawoowo kaveemu. Teka kusigiri, teka kamanda matono, teka kopan, teka ko antamu yontono, teka mbuto, buto mulekaje, otekemu ebifibyo otandika okusiika. Ojja kubanga obitambuza bwotyo mpola mpola, ne bw'oba olina abantu 20 oba bapate waka oyagala balireko ekifi ky'empuuta ojja kusobola. Ate n'ekirala nti bwe tuteekamu ekyennyanja oba empuuta nga tugisiika bw'oteekamu ekyennyanja kyo oba empuuta yaffe nga yetugisiika beera nga weegendereza nnyo okuba nga tokyusakyusa osobole okuba nga ogikuuma ng'eri wamu nga teyiiseyiise oba okusogonyoka. Gireke giteekemu giwe mu tayimu okujja okukyusa ng'omanyi nti ddala egumyemuko ate n'olyoka okyusa sayidi endala tobeeraawo ng'ogitabulatabula ejja kuyika mu butto. Kyennyanja nnyama naye ate ngonvu nnyo nti bw'ogiyoka seefunamu ebbugumu bweti erebera neegonda. Kati okwewala okugiyiwayiwa olina kugireka n'esooka neeguma sayidi emu n'olyoka ogikyusa sayidi endala, yadde nti ate era olina gikyusa nga weegendereza bw'olwawo nnyo gyasiriira. Teekamu dakiika 2-3-4 kyusa sayidi endala tube nga tugyamu ebintu nga birungi. Ndowooza olaba kye bayita ekyennyanja eky'empuuta wano
teekamu nga weegendereza n'okugyamu kyekimu kireme kubanga ate kiddamu okugwa mu paani mu butto singa kigwamu nga teweegendereza oba ogenda kujja buli kyetukola tukikole nga tukikole n'okwegendereza. Okusiika emputa yaffe ate tugenda kukolayo saladi ey'amangu eyinza ogendera ku mputa yaffe eno nebanga ewoomerako. Nja kukwata akatungulu kamu nkasale esale afrings naye ozisalanga ntono. Tujja kujja tusale ennyaanya zaffe zo tugenda sala nga wa raundi oba rings nga eza Rolex. Nga nno osala ekintu kino beera n'akambe nga kasala bulungi. Olina okukozesa akambe akasala obulungi n'okusala obuntu nga butonotono n'ennyaanya okuba nga teyeenyiga. Bisala n'obwegendereza obw'ekika ekya waggulu.
tumalirize sala asala ate tuddamu kwasa mu ngalo. Bumalirize okusala asala, bwoba olina gloves yambala gloves, bwoba tolina funa fork oba tongo obe ng'otabuze ezo. Neteekamu omunnyo mutonotono ate ndete n'ekirungo ekyakamulali. Netujateekamu katono obe ng'otabula. Maliriza saladi yaffe, ojagikeberako, olaba oba by'otaddemu buli omwana asobola okulya nga omunnyo si mungi ne kaamulali talina kuba mungi nnyo. Obedda at following okuva gye twatandikidde, kino kye kijjulo kyaffe ekya emmere yaffe eya muwogo nga kiriko emputa ensiike. Tinze ngenda kusigala nga nkwebaza bwebaza gwe wenna obedda atulaba okuva gye twatandikidde n'atusanze mu kkubo wakati nga tutambula, ti ngenda kusigala nga mbebaza bwebaza nga mbagamba nti mwebale nnyo, mwebalire ddala okula programu yaffe Effumbiro. Nange Chief Joshua Ssebulime wano ku Delta TV, tukole buli lwa Sunday saawa 7:00 ez'emisana. Mubeere bulungi. Mwiraba.